Last week twakola ku story ya Pastor Raymond Maggi eyabba eyekobana mukubba omwana wa Rogers Egong mu ddwaliro lye Kawempe le bayita Kamik Medical e Kawempe wano. Bano bonna baali lubuto. Mukyala wa Egong amanyikiddwa nga Gloria Awino yali lubuto n'agenda mu Kamik okuzaala, ne mukyala wa Pastor Raymond naye yali lubuto n'agenda mu ddwaliro erimu okuzaala. Bwe batuukeyo Pastor, mukyala Pastor yazaala omwana n'amufaako. Omwana wa Raymond ye nga mulamu, omwana wa Egong Rogers nga ye mulamu. Omu ku basawo akwasaganya eddwaliro namanyikiddwa nga George Senko, bamuyita George Senkomi. George Senkomi yeekobana ne Pastor ne babba omwana. Omwana wa Rogers owaabwe yali mufu, omufu ne bamuwaamu Rogers, omulamu owa Rogers ne bamuguza Pastor akasente akayitirivu ennyo. Ne ngamba ensinga etabusibwa Pastor kanawo bali mukwekobaana mu nsonga za kugula bantu na kugula baana. Munnange oluvannyuma bano bagenda sematiivu ba Rogers famire eyo yali nakunaku yagenda sematiivu neranga okubanga ewaabwe omusango ku poliisi awo waliwo ASP amanyikiddwa nga Mbabazi n'agudibaga. Oluvannyuma omukulu ono Nakalema okuva mu state house awo n'abayita bajje babyogereko. Bwe batuukayo finally ekisooka bagenza okebera DNA endagabutonde ng'eraga nti omwana omulamu Pastor gwe yali abbye mwana wa Rogers omufu ye wa Pastor. Ndozalaba ensibu etali nyangu. Pastor omulamba omwana omulamu Pastor gwe yabba mwana si mwana we. Omufu yali owe gwe yasala wasibemu omuntu. So ogenda okumaliriza nga poliisi ebiyingiddemu babakutte bagenze bakukyalo gye baziika ono omwana omugenzi bamusimogoddeyo bamuggyeyo. Ogenda okumaliriza era essanyu libuganya abantu be Kawempe oluvannyuma lwa poliisi okuyimirirawo neyiwawo omubiri ku lwa Rogers Egong ne mukyala we Gloria Awino okulabika nti munnange abafuna obwenkanya justice. So kino omusango guno gwalonga ennaku z'omwezi 23 March lwe baawanyisiganya abaana. So bino ebintu ebiri wano ke Kawempe biri almost Uganda yonna, amalwaliro ag'enjawulo abasawo beekobaana mu bintu by'okubba abaana. Noolwekyo gwe naye namukyala wo oba omukyala agenda okuzaala, teeka ebirowoozo ku mwana wo, togenda weka mu ddwaliro ofuna omuntu akwerekerako. Kale oba tomufunye, beera strict nnyo weetegereze omwana wo bamuzadde bamutaddewa, kubanga ddiiru y'okutunda abaana ze zimu ku ddiiru esinga okutambula mu malwaliro. Abantu bangi bava mu malwaliro ng'abaana balina si baabwe, abantu bangi bava mu malwaliro ng'abaana bafunye mirambo naye nga emirambo tegyandibadde gyabwe. Naye olw'okuba nti munnange waliwo okweyagalizaawo okubeerawo n'obutalumirwa abantu n'omwego gwange ogwatugwamu, abasawo beekubaana mu ddiiru ne balabika nti munnange bakuba abaana baaba ne babagabira bannaabwe. Bwe gutyo bwe gulinze wa Emmanuel mwebule kutugoberera atuli ku Lifestyle nate.